tusabe. Katonda waffe tukwebaza nti n'okutuusa kaakano otubedde wakati mu muggalo, otaddewo ekiseera kino nate oyogereko gye tuli, era yonna gye tuli kakkanya oluyoogaano mu mitima gyaffe. Era ekiseera kino kibeere kya muwendo obubaka abaddu bo n'abazaana bo bwe banaawulira, bukomyewo ebirowoozo n'essuubi, era bituteeketeeke okusomoka era n'okuyita mu muggalo. Baganda bange abatulaba era abatuwuliriza, munzikirize ndeete okulamusa kwa maama Margaret Gita, era n'okwebaza ennyo Katonda yonna gye tuli mu maka gaffe, ne wonna Katonda waakubedde okutuula okuwulira obubaka buno, atuwaniridde okutuusa mu kiseera kino. Mpulidde bannaffe bangi nga bagamba bukya tuyingira mu ggalo ebintu tebibadde byangu. Ddala njagala nange okukkiriziganya n'abagamba bwe batyo, kubanga olugendo lwe tutambudde lulimu okusomoza kungi nnyo, ate nga tukyalutambula. Kale abooluganda, embeera ng'egenda eringa ezitowa, era oluusi abamu nga bayinza okuba nga bw'atunula talengera bulungi gy'agenda, obwongo ne bubanga obwesibye. So nga ate twebaza Katonda nti waliwo bannaffe abamu nga ekiseera kye tuyitamu mu muggalo Katonda abakoze bulungi, era njagala kwebaza betuwulira ne betulabye nga badduukiridde bannaffe abayita mu kiseera ekizibu olw'okujjanjabwa, olw'okufuna ebyokulya n'engeri endala zonna, era tubakubiriza yonna gye muli ti Katonda obuvunaanyizibwa obwo nabwo abutuyitiridde. Bwe wabaawo omukisa nga waliwo yeetaaga, ng'ate Katonda alina ky'atadde mu maaso go, kale tusaba Katonda ayongere okutuwanirira, kubanga ye mwesigwa ate amanyi gye tulaga. Ebyo byonna nga tubiraba era nga tubiwulira, njagala nkubuuze nti ggwe awo wooli kaakano bitambula bitya? Waliwo eyaŋŋambye ekiseera kino eky'omuggalo si kyangu, kubanga kitutwala process by process. Era nabadde ndowooza ku mbeera eno ey'obulwadde buno obwa COVID. Nnaku zino bw'oyogera ekigambo process by process, waliwo engeri abalala gye bakitegeeramu, naye njagala okwogera ku process etandikira ddala ng'omuggalo gulangirirwa. Era Katonda yandaze tugabane ebigambo bino. Njagadde okusoma okuva mu lubereberye essuula ey'omukaaga olunyiriri olw'13. Ti Katonda n'agamba Nuuwa nti enkomerero ya buli ekirina omubiri etuuse mu maaso gange, kubanga ensi ejjudde eddalu ku lwabwe. Kale laba ndibazikiriza wamu n'ensi,
weekolera eryato n'omuti goferi, osalangamu ennyumba mu lyato, osiige munda ne kungulu envumbo. Bw'otyo bw'onookolanga emikono 300 obuwanvu bw'eryato n'emikono 5 obugazi bwalyo n'emikono 3 obugulumivu bwalyo. Osalanga ekituli ku lyato, era ng'omukono gumu bw'olimala waggulu n'omulyango gw'eryato oguteekanga mu mbiriizi zaagwo. Okolanga eryato nga lirina ennyumba eya wansi, ey'okubiri n'ey'okusatu. Ebyo by'ebigambo bye njagadde tulowoozeeko. Bw'otunuulira ebigambo bino Katonda by'ayogera ne Nuuwa, olaba process Katonda mwayingiza Nuuwa okutandika omuggalo, naye ng'agenda atambula process by process. Bwe weetegereza, okusooka alaga ensi ng'egudde eddalu, alaga enkomerero n'okuzikirira. Ebyo nga bw'abitunuulira kwayimirira n'alagira Nuuwa nti ggwe bwe nkutunuulidde nkulabye ng'oli wanjawulo. Era ku ebyo kwasinziira n'atandika okumuwa emitendera mwagenda okuyita atandike. Omuggalo guno bw'ogulowoozaako ennyo gye gutandikira, nga waliwo bye tuyitamu. Era bwe nzijukira obulungi omulundi ogwasooka nga waliwo okutukubiriza mwambale masiki, mukuume amabanga, munaabe mu ngalo. Njagala okwebaza Katonda ti bwe ntunula omulundi guno, bw'oyita ku 2 abasatu n'osanga omu nga tayambadde masiki, wabaddewo okufuba kwe njagala okubakubiriza baganda bange tuteekemu omuwendo. Era singa olubereberye twatunuulira process ne tugigoberera bulungi, kubanga Katonda agamba Nuuwa nti ogenda kukola eryato mu muti goferi, lijja kubeeramu ebisenge, ojja kulisiiga. Ayogera ku mikono 3 okusooka obuwanvu, emikono 5 obugazi, emikono 3 obugulumivu. Amulaga process mwagenda okuyita okuteekateeka engeri eyinza okumuyisa mu mbeera egenda okujja eyalabika nga si nnyangu. Wano mu kutandika okwogera ku kuteekateeka eryato, Nuuwa ne famire ye tewali asuubira nti wayinza okubaawo obuzibu obuyinza okujja. Era ekiseera kyali kyakuwuliriza, kukola kye bamugambye, alyoka atandika okuyingira mu kiseera kye yali tategedde. Eryato lyakubeerako ekituli, lirina okubeerako omulyango, ennyumba eya wansi, ey'okubiri n'ey'okusatu. Bino Katonda abyogera ne Nuuwa. Nuuwa takubanga ku kifaananyi, kubanga gye tugenda okweyongera mu maaso tugenda okulaba ogwo gwe gwali omulundi ogusooka Katonda bwe yatonda ensi enkuba okutonnya.
N'olwekyo kyali kyangu nnyo Nuuwa okubuusabuusa ebigambo Katonda bye yali ayogera, oboolyawo n'atateeka mu nkola ebyali bimugambiddwa okukola. Waliwo emiti mingi naye Katonda amugamba yali essira alisimbye ku muti Goferi. Wayinza okuba nga waliwo emiyembe, wayinza okuba nga waliwo emisambya, era nga kyangu. Era Nuuwa ng'ayinza okwesaasira n'aga nti omuti Goferi oba oliawo gukaluba nnyo kankozese ogugondagonda, naye agoberera eddoboozi lya Mukama. Bwe tuba nga tuyita mu muggalo era bwe tuba nga gye tugenda tunaalengera we tulaga, njagala kubeegayirira abooluganda, waliwo ebintu bye tuteekwa okuteekako essira n'okuwuliriza ennyo. Era mbadde ndaba kino kye kizimbe oba ekidduka oba ekyombo ekyakalina ekyasooka mu kutondebwa kw'ensi, naye Katonda akitegekera omutuukirivu. Ekyo nakyo kyabadde kinsanyusa nti bw'oweereza Katonda n'akutegeera, akwambaza obutukuvu ate n'akukolera bulungi. Omuti gwa bbeeyi ogukulwamu eryato, ate kye kizimbe ekyakalina oba ekyombo ekisookedde ddala. Katonda ateekateeka omuggalo gwa Nuuwa process by process. Soogera ku prosesi eno ennaku zino ekutta akati eya nayivu, kubanga prosesi eno prosesi Katonda gy'aleeta eri omuntu gwe yateekateekanga alina experience era amutegeezezza mu ekyo ky'agenda okukola. Nuuwa yali ategedde ekyokukola. Abaganda bagamba nti kijja omanyi kinyaga bitono. Abooluganda, tutegeere ekyokukola era tukole kye tulina okukola. Omusajja ono weebaza Katonda bw'osoma ebyawandiikibwa bino nga yategeera ekyokukola n'amanya ekiseera eky'okukikola era n'akola ky'ateekeddwa okukola. Kitegeeza ki? Ekisooka twebeereremu. Nuuwa yeebeerera mu kintu kino, kubanga singa yateekamu omuntu omulala oba olyawo yandiyinziza okukyusa n'omuti. Bwe bagamba nti twambale masiki, gwe kennyini beerawo era ogyambale. Bwe bagamba nti okutambula kubeere kutono, tambula nga ddala kyetaagisa. Ekyo kye bayita okwebeereramu. Singa owulira obumu ku bubonero, tokkiriza kuva ku ddala limu kugenda ku ddala. Bwe bagamba nti kaakati kugenda kubagema, beera mu abo abagenda okugemebwa. Ekyo Nuuwa kyakola okwebeereramu, kubanga Katonda yali amusindika mu muggalo ogw'ennaku 40. Nuuwa bw'amala okukola nga Katonda bwe yali amugambye, njagala owulire ebyaddirira. Lubereberye 7 olunyiriri olusooka, Mukama n'agamba Nuuwa nti yingira ggwe n'ennyumba yo yonna mu lyato, kubanga nkulabye ng'oli mutuukirivu mu maaso gange mu mirembe gino. Yingira ggwe n'ennyumba yo. Abooluganda,
Katonda bw'ayogera nti yingira gwe n'ennyumba yo ategeeza famire. Yingira kitegeeza nti waliwo gy'ova obeeko woolaga. Ekigambo yingira kitaasa Nuuwa okuva mu bulabe Katonda amuteekeko omukono gwo. Amuyingiza era agenda okumala ennaku 40 muwulire olunyiriri luno olw'12 nti enkuba n'etonnya ku nsi ennaku 40 emisana n'ekiro. Tunuulira enkuba ng'etonnya ng'amaze okuyingira. Oyinza okwebuuza nti singa teyayingira, singa famire ye yagira, Katonda ayogera ku Nuuwa ne famire ye n'engeri gye yali ategese ekifo mwe yali amusindika nga byonna abitegese okugyamu. Katonda ateekawo obukuumi bwe muyingira nga famire, era tewaliwo osoma n'olaba nga waaliwo omukono ogwasigala ebweru. Tukkirize nga tuli mu muggalo guno tuyingire nga famire. Ensonga ezitukwatako nga tuyita mu muggalo zitukwatireko wamu nga famire, kubanga bw'onoosukka ddaala erya famire n'ofuluma nga famire tetegedde ojja kuleeta akabi. Nuuwa n'ayingira nga famire. Ndaba ebintu bino bisatu: waliwo okukkiriza, waliwo okukkakkana, waliwo okugumiikiriza. Ebyo byonsatule bituzaayo ku kigambo kye tuyita process by process. Okusooka okukkiriza nti gye nnyingira tujja kugenda, n'okkakkana kubanga ebweru wabaayo bingi. Nuuwa yali mukozi wa mirimu ng'abantu abalala bonna, ne famire ye n'ensolo ze, naye kakati bavudde ku ddaala eddala, bavudde ku siteegi endala, balina we bayingidde, bateekwa okukkakkana. Bwe tubanga tuyita mu muggalo twandibadde yonna Katonda gy'atutadde tukkirize tukkakkane. Era bwe tunaamala okukkakkana tukkirize okubeera abagumiikiriza. Omwo mulimu ebigambo bingi. Era Nuuwa wamala okutuuka ku siteegi eyo n'alyoka ayingira omuggalo. Enkuba n'eryoka etonnya. Nabadde ndowooza ku nkuba eyogerwako mu byawandiikibwa wano. Buli omu amanyi enkuba n'okutonnya kwayo. Enkuba etonnya n'ereeta amataba n'esaanikira ensozi, ebeera mu kibuyaga, eggulu libwatuka, etwala buli kiramu. Kitegeeza ki? Nti nga tuli mu muggalo ogw'ennaku 42, Mukama yeebazibwe tituzitambuddeko, naye ekiri ebweru kiyinza okuba nga kirimu omuyaga. Wayinza okuba nga waliwo kibuyaga ku nte ebweru, kuba akafaananyi nga Nuuwa ayingidde mu lyato n'ekibuyaga eyali akunte ebweru. Eggulu nga limyansa, okutya n'okweraliikirira. Edda bwe twabanga abaana bato, nga eggulu bwe litandika okumyansa likutiisa. Omuggalo gulimu ebitiisa. Olunyiriri olw'16 muwulire bw'agamba: ebyayingira byonna, ekisajja n'ekikazi, mu buli myaka nga Katonda bwe yalagira, Mukama n'amuggalira munda. Kakati waliwo possibility
ey'okuyingira omuggalo naye nga si waggale. Era ndowooza kakati ekyo kye tuyitamu era kwe kusoomoza okunene mu ggwanga lino. Abantu bali mu muggalo naye nga si waggale. Naye Bayibuli etugambye nti Nuuwa bw'ayingira Katonda yaggalawo. Bameka abayinza okukkiriza tuyite mu muggalo guno nga tuggaddewo? Kubanga kye kitegeeza bwe twogera ku muggalo gwa nnaku 42 naye ng'okeera bukeezi n'otambula ekyalo kyonna n'okimalako. Era waliwo abamu be tulabye nga basindiikirizibwa. Ekiyamba Nuuwa bw'ayingira mu muggalo baggalawo. Bizinensi eziggalibwa, amasomero gaggalwa, public transport. Bw'osoma mu Bayibuli eno n'olaba embeera eyaliwo, emmotoka zaali zitambula ebweru bannange ku mbeera eyali ebweru. Biiki zaasigalawo. Amasinzizo nago gaggalwa. Muwulire olunyiriri lw'18 ekyaddirira. Amazzi ne gafuga ne geeyongera nnyo ku nsi, eryato ne liiseeyeeya kungulu ku mazzi. Oh my goodness! Njagala otunule omuggalo Nuuwa gwe yalimu. Nga Katonda bw'amutwala mu muggalo amubikkako, amutaasa, amazzi ne gamaamira ensi yonna, eryato ne lituula waggulu. Lengera eryato waggulu ku mazzi. Nuuwa ali muli n'abaana be. Gwe ng'ogamba nti emmotoka bandibadde bazikkiriza ne zitambula. Gwe ng'ogamba nti amasomero gandibadde gagenda mu mbeera eyo. Kiki ekifuga kaakati? Bayibuli egambye nti amazzi ne gafuga. Waliwo ebintu ebiyinza okutufuga wakati mu muggalo muno. Abamu tebamanyira kutuula waka. Abaana baffe abamu bamanyira okuddayo ku ssomero. Biki ebifuga awo wooli w'owulirira obubaka buno? Waliwo omu yabadde atugamba nti kanzuukuke neeteeketeeka ate neebake. Ekyo nga kye kifuga. Kanzuukuke neeteeketeeke ate nzirewo. Otwo otulo kaakati si twe tufuga. Kye kigambo kye nayogedde eky'okukkakkana. Waliwo bannaffe kaakati nga takyava na mu katale gy'akolera. Waasiiba waatuula, bizinesi kati yeefuga. Amazzi ne gasaanikira ensozi zonna. Olunyiriri olw'20 essula ey'omusanvu lugamba lutya? Verse 20. Emikono 15 n'okugenda waggulu amazzi bwe gaayinza, ensi bwe yasituka, ensozi ne zisaanikirwa. Kuba akafaananyi ensozi zonna zaasaanikirwa. Kwegamba omuggalo gusaanikira, guleeta embeera esaanikira bye wali olowooza, by'obadde oteekateeka. Omuggalo gubisaanikira. Ebyo byonna Nuuwa yakkiriza, yalina projekiti ze, yalina amaka ge, byonna omuggalo ne gubisaanikira. Tusaanikiddwa obwavu, tusaanikiddwa okutya,
tusaanikiddwa obulwadde. Leero bwe kituuse ku kuwa amawulire, abamu babika ne bannaabwe abatannafu. Ebyo byonna bitusaanikidde. Social media esaanikidde, buli muntu kyayagala kyateekako. Obudde embeera efuuse ya bunkenke. Ebyo byonna abooluganda, baganda bange, tujja kukkiriza tubiyitemu. Nuuwa yakkiriza okubiyitamu. Njagala muwulire ebiddirira essula 8 olunyiriri olusooka. Katonda n'ajjukira Nuuwa na buli kiramu wamu naye mu lyato. Katonda n'aleeta empewo ziyite ku nsi, amazzi ne gawenguka. Oyo ye Katonda atuyingiza omuggalo n'amanya n'ekyokukola mu kiseera kyakyo. Mu mbeera Nuuwa gye yali ayitamu nga buli kimu kisaanikiddwa, agambye Katonda n'ajjukira Nuuwa. Kubanga Nuuwa yakkakkana, kubanga Nuuwa yakkiriza ayite mu kugezesebwa, process by process. Katonda n'ajjukira Nuuwa. Katonda bw'ajjukira Nuuwa amujjukira ne famire ye yonna. Katonda ajja kutujjukira, si mulyazaamaanyi, amanyi gye tugenda. Katonda n'ajjukira Nuuwa. Olunyiriri olw'omukaaga essula ey'omunaana lugamba lutya? Awo oluvannyuma lw'ennaku 40 Nuuwa n'asumulula ekituli ky'eryato kye yakola. Wonderful. N'asumulula ekituli. Naye oluvannyuma lw'okugumiikiriza, abooluganda, omuggalo tekwali kituli. Naye simanyi obanga omuggalo gw'oliko oba eyo yonna gy'oli ng'ogeraageranya omusajja abadde mu muggalo ng'asumulula ekituli. Kyokka bw'asumulula ekituli kyali tekitegeeza enkomerero y'omuggalo. Bw'okkirira n'olaba ebyawandiikibwa, asooka okwetegereza. Nga tuyita mu muggalo tujja kwetaaga okuba abeegendereza, kubanga oyinza okulaba nga waliwo akalembereza. Siteegi y'okusumulula ekituli yali yeetunuulira kalembereza, so tekyali ekiseera eky'okuvaayo. Ennaku kansome ebigambo ebiddako mu biwulire. N'atuma Namuŋŋoona, olunyiriri olw'omusanvu, n'afuluma n'addiŋŋana okutuusa amazzi bwe gaakalira ku nsi. Eyo process number 1. Embeera ng'eringa ekkakkana tekitegeeza ti ate tusenvule tugende. Twetaaga okubeera abeegendereza. Embeera bw'erabikanga eringa ekendeera tekitegeeza nti omuggalo ennaku zaago ziweddeko. Namuŋŋoona egenda n'ekomawo. Era bw'osoma bwe weeyongerayo olunyiriri olw'omunaana, n'atuma ejjiba okuva wali alyoke alabe ng'amazzi gaweebuuse ku ngulu ne ku nsi. Asindise process ezzeeko, step eddako, asindise ejjuba. Ekyo kye bayita process by process. Kyokka bwe weeyongerayo tannafuluma, akyali mu muggalo. N'ayosaawo olunyiriri 10 ennaku 7 nate.
n'atuma ejjiba okuva mu lyato. Ejjiba ne likomawo olw'eggulo, laba mu kamwa kaalyo nga mulimu akalagala akabisi. Process by process. Ejjiba likomyewo n'akalagala akabisi. Kitegeeza ki? Nti ekiseera eky'okuggulawo omuggalo kyali kituuse. Bw'osoma Bayibuli olunyiriri lw'e12, essula y'omunaana olunyiriri lw'e12, n'ayosaawo ennaku 7 nate, n'atuma ejjiba, awo oluvannyuma teryakomawo gy'ali. Wonderful. Bw'otunula gye yatandikira okuggyako ekituli ku lyato, waliwo process gy'ayitamu, teyavaayo butereevu bw'ati. Twagala tuyite mu muggalo guno nga tukunulira ebyokulabirako bino bituyambe okutuuka ku nkomerero nga tukozesa ebyawandiikibwa n'ebyokulabirako ebiri mu Bayibuli okubeera abawanguzi. Olunyiriri olw'e16. N'agamba ati, Katonda n'agamba Nuuwa nti, va mu lyato ggwe ne mukazi wo n'abaana bo ne bakazi b'abaana bo awamu naawe. Va mu lyato ggwe ne mukazi wo. Kiki ekiyisa Nuuwa mu lugendo luno Katonda alyoka ayogere nti va mu lyato? Ani gw'osuubira agenda okwogera tulyoke tuve we tuli okutuuka ku nkomerero n'obuwanguzi? Ndaba bino, njagala kumaliriza okukkiriza okuyita mu mitendera gyonna, process by process. Okukkakkana nga tuyita mu muggalo, okubeera abagumiikiriza, kubanga njagala kubategeeza eryato newankubadde lyali lisaanikiddwa, Yesu yennyini yali kumpi n'omusajja ono kubanga ye yatandika olugendo luno. Yesu mu lyato mwali, awo wooli Yesu waali. Era ennaku bwe zinaggwaayo tujja kulaba ekitiibwa kya Katonda ng'atujja mu ddaala eddala ng'atutwala ku ddaala eddala. Mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. Amen. Katonda affe tukwebaza, oyogedde gye tuli okuyita mu mbeera ey'omuggalo. Otulaze ebyokulabirako mu byawandiikibwa ebitukuvu, n'otuggirayo omusajja eyaggalirwa, n'akkiriza ayite mu muggalo, n'akkiriza agoberere ebyo byonna n'ebiragiro ne byonna bye yali ateekeddwa okutuusa ku nkomerero lwe yawulira eddoboozi lyo. Otubeere nga tuyita mu muggalo guno, tugoberere byonna, tuwulire eddoboozi lyo ku nkomerero, tulyoke tulabe ekitiibwa eky'obwakatonda era n'omukisa gwa Katonda. Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu gubeere ku ggwe awulira era alaba ebigambo bino, gubeere ku makaago, gukuyise mu muggalo ggwe ne famire yo, newankubadde nga waliwo ebisaanikidde, naye tutegere nti waliwo Katonda aleeta omukisa era ateme kuba watali ekkubo kaakano emirembe